Tuli ku Ugandan Lifestyle, mwebale kutugoberera, nze waswa Emmanuel, katusubire mu bulungi nnyo. Mugamba mutya nyongero babuzaako n'okubatumirako n'okubalamusaako buli omu w'osinziira. Agamba ki mukwano gwange mukyala Rose, nkulamusiza Rose Gamyansa, how are you doing? Okuva e Canada. Kakati, ate still Rose Construction yemu yekola ku nsonga z'okuzimba. Babukinge, mukwatagane, bajja kuzimbira enju y'ekirooto kyo. Nze mulaba sitemyanga emunyenye z'abahamu bajja zikuzimbira kiri yali kuziro 7788495 wakubira simu obafune anonyanza ofuna kuwaswa Emmanuel Ugandan Lifestyle face, Facebook page yange gende yo like nge tuongere kubanga tuwera kompola mpola kangende ku nsonga ya Kenzo. Kenzo yomu kwabo abavuddeyo nateeka etofali obana sa sikuteka ko tofali naye navaa naogera ku kigambo ku bigambo bya Shira byayogera. Kenzo ono avudde nga ye mulugunya nagera olugero abaganda olugamba nti ewalanira enjovu obusubi bwona bwona bwe bukuuka. Okusinziira ku Kenzo agambye mbutuufu okubonaabona abakozesa oba ababoosi ba ZTV kwe bataddemu abakozi baabwe ekyekividdeko nabo abayimbi okubonaabona ne music industry eno. Kenza agamba nti okusinziira buziba sinza okusanga agamba nti olw'okuba abakozi bano tebasasulwa ssente zimala banyigiriza abayimbi nga bw'okisobola okusobola okuba nga bajjamu akasente nabo oluusi zibayambe okwebeezaawo. Kenza agamba nti basasula ssente nnyo ku zi radio ne ku zi TV ezo okufuna power play lwaki olw'ensonga nti abakozi bano bafuna ssente bapresenta bafuna ssente ntono nnyo kati awo option yo nebesiga option yo kebesigadde kunyigiriza abayimbi bano. Kenza agamba nti ebiseera ebisinga abayimbi balimu okuwaya kasente bamaliriza bafunye olutalo wakati wabwe ne bapresenta kubanga bapresenta baagaana okuba ennyimba zaabwe ne zibanga nnyungi nnyo. N'agamba nti kati okubonaabona babosi ba ZTV ne ziri kubadde mbakozi bakola ku TV kwe kubadde abayimbi nakubanga babonaabona nti olumu ne badde lulungi nnyo olw'okwata bana ssente omupresenta tajja kufaayo to make sure kufaayo kulabika nti olumu olukuba lwaki olw'ensonga naye abanoonya bafunira. Kati bojjane obwo ino olima nga tunula ng'ennyonza naye nga toyina ssente zaalwo tebasobola kubanga balukuba. Kenzo Kenzo bino abisizidde ku mukutu gwa social media jukira kati amawulire kwagawerereza okuva eri mu Ivory Coast. Yagambye bw'ati yatugambye nti zenneewuunya abantu bafa amazima gabaluma nnyo ekisusse. Sandyagadde kwogera ku nsonga ya Shira Kashumba naye mumulemeddeko ate nga yayogera mazima. Instead of using the chance ne muteeka babosi bammwe ku nninga babawe emisaala egijja mu ntuuyo zammwe kubanga mukola nnyo. Ataawo temwalabyewo nti waliwo omulamwa ogubayamba abangi nno. Wabula muwoza kimu Shira ayogera ng'ani kati mbuuza ani alina okwogera era ani afaanana atya. Mukkirize mugaane ensonga ye erimu eggumba oba yagirese bubi oba bulungi kasita erimu amazima. Abantu bakola ku big media houses nga tebasasulwa kimala bangi. Abantu bakola ku big media houses nga tebasasulwa kimala bangi era kati awo omuyimbi yakafiramu. Abamu bazisabira na kumpewo ensonyi zaggwawo omuntu akuvuma n'atakoma okwo n'alwana nnyo akusuule mbw'ensonga togaba ssente naye nga ddala eyo enkola ntuufu bantu bange. Kenza abuuza agamba nti lwaki kiva ku kasiimo nefuuka katala oba tteeka enjovu we zirwanira obusubi bwe bubonaabona kati fe abayimbi twafuuka busubi. Negotiations ne babosi bammwe abamu batya n'okubanja olwa artist yasasula anyway kankomawo. Agambe temwambalira nze ate omuyimbi yandibaddaawo ayo akasiimo eri basobodde nga bamuyambye mu ngeri yonna naye maama kika bannamawulire abamu bakkiriza bw'otampa ssente n'okuvuma ho Uganda zaabu so nteesa nti muteekewo embeera ennambulukufu nga muyita mu mateeka kiyamba abaana abato bagenda okuyingira midiya nga otherwise abamu bajja gaggawala abalala bavuwale nnyo. Let us use debate jijemu ekirungi. God bless you Kenzo. Songa Kenzo erimu eggumba agambye nti mutuufu asente ziwaya ku midiya zandibadde kasiimo so si ssente za katala naye agamba olw'okuba abayimbi bano ba presenters tebafuna ssente zimala kuva ku babosi baabwe basalawo ssente bazisaba mu bayimbi
era mwesonyi zabagwamu sente bazisabira na kumpeo sofa abira atabo dazimuwa na kuvuma nuko munanateka ko kuwemula so yekenzo rugwana bali munyefu munyefu mukoneka labweza kubanga alwandika yoyo esonga kenzo labanga nambulu kufuntufu era nga apleading anti wandi bade walu minimum wage esasulu abuli mukozi yenna akola ku TV okusinzira ku kenzo ovuje songa intifu agami obo mwale ajire sebubi oba yazayomba nani ekikulu ntufu mutese mulabika nti mufuna option baba nani kukubanga bwaka sente akamala ye mukulu edirisa musuze dikenzo bwati bwagambye and of which he is very right akade kano banamole bonna bakozese okusoka kubanga baba njamu akasente n'okuteesa ku misale gina basasulwa nze wasu Emmanuel mwebale nyokwanga mtu kubeka.